Aji, ndi mu Kamereno, chimanyi bulungi. Sikiranga ko kumachano nkwenda ko. Wabula. Siri mu ntalo nawe, sikoze ki. Ne mukama Katonda, manyi mukama ya jajinga, ya manyi. Lirwe wajja mu nsi, lirwe onaakivaamu. Na kino kigenze okubaawo nga yakitegeka. Kitegeka. Mukama kirabika zaali ntuuko zange naye nga simanyi nga ziri nze lunaku lutuufu lwe nkola ki? Lwe nvaayo. Kati Kemi, listen. Kemi, oyagala abantu bakuyambe mu ngeri ki? Kiki oyagala? Nze mpuliranga. Kyensaba kale kufuna manager. Kyensaba kufuna manager asobola okumpushingira music wange ng'ategeeza bizinensi nga si bino byokutulimba. Ekirala ki kyoyagala? Bangambye Landlord bangambye nti Landlord akubanja. Ye Landlord yandibubi. Anja badira sasula seka. Ennyumba eri wajja yakuteekamu. Wa yagamba nti alina amaka ge yakuteekamu. Vayo. Era byebimu ku bya bulijjo era nsirise mpaka wentuuse nga bwe nkugambye nti natudde ne ssenga w'omutima gwange mpozi ne Katonda wange. Era bwe natuula nkeera ku makya ntandika nga okusevinga otusente twange twe nalinga nkola lulinga tukyakola okitegeera mpaka we naweza ne nzija ne nkola ki nepangisiriza akayumba ne mbeera omwo nsooke nkole ki nkulinge. Bwe nabeeramu naye era yamala najja ne ndowooza akomyewo agenda kuddamu akole ki amanejinge ne nagenda okulaba nga takyakola ki kwegamba. Ajja bada ajjawo wano? Yajjawo oko. Kati wali kyekyakuggyawo ey'obwereere ennyumba gye walimu? Teyali yabwereere era nga yali nnyumba ye si kyo. Yali ye nga yagisasula naye nga twereega ngoze okusaba renti. Niwegayirira buli kaseera ne bakubanja emyezi giwere emeka ate nga mbeera ne Landlord ku nnyumba kwennyini okitegeera akukeera ogenda kulyako okitegeera yes okitegeera ne mpulira nga ne ntya kale by then nali nti okuswala kubanga era kati kino kye nkoze mbuddeyo oba okitegeera kyekyanzijayo ne nzija ne nepangisiriza akayumba. Naye sawa zino biganye kubanga mbadde sina mulimu mulala gwe nkola nga nkola kuyimba. Abatulaba ono gwe tuli naye bamuyita Kemisera. Omwana ono muyimbi ebyaddala muyimbi. Naye sawa zino abadde mu cream ewa Hajaruna. Hajaruna yeekwasa n'agamba nti omwana ono abadde amwendako ze zimu ku nsonga ezakola ki agamba mutaddemu ssente akola video miliyoni 2 plus n'azimuteekamu ssente ne zifiirayo naye ayina ensonga ze okitegeera. Kati sawa zino omwana ono ennyumba eno gy'asula ennyumba gy'osulamya mitwalo ataano ataano buli mwezi nsasula mitwalo ataano kati bamanja emyezi esatu. Ekirala kigambibwa ajja agamba nti mukasa yakuzuula ng'otandise omwenge otandise okukwatagana n'abayaaye simanyi ba Ronald baani bakupaazizza otandise omwenge n'akola ki? Eky'omwenge sikyegaana kubanga olw'okuba yakolanga ebintu nga bingi nga ate ndi mukyala nga biruma okitegeera kati nenjiga emize emibinga egyo naye byonna nabivaako kati ndi mukyala mulokole. Abakizi bange bonna abasobola okuba nga muli eyo nsaba bambi. Bambi temunkyawa. Bambi kimanyi mugenda kunjajinga kubanga mbiraba. Mbiraba kati essaawa zino olw'okuba nnavuddeyo. Naye nzikiriza Mukama ali waggulu talya nguzi.
yamanya banakube kemi kemi jangu no.